Kakati. Emero chajira mkana. Chajira. Wala mtu wabili ya pizibu ya nzibu ya ungele kubele nzibu. Iye nse nzibu. Walo nakurumu. Omulaba ono muwala. Joani. Ne Joero. Bali bali achamisana. Newe unya boluganda batulo bati yao. Niwe langa iba kulachi. Bwebe elisa. Umbia bulungi. Eomia. Kakulisa. Ono muwala Joana ayongera okulaga nti tayagalira ddala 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 oyingire mulamu bwabwe tayagala wabeewo yadde ekintu ekimu ekidamu kula ki okuyinga kugatirwa era ng'empala naya mwe wakatiwo n'ono muwala yongedde okula nnyo nga bw'okiwulira baabo bali mu ntebe bali mu kweriisa bwe beesuna bwe beweweeta Joani bw'akakasa Joero nga bw'otajja mufumbirwa bwata kuagala ngechimina chono mwala chiri chemu ye yefunzo omvubuko ono muganda we imagine nengo mukwano gwamba okusiri wala ngo obusiri bwamu yingira awu lete cha swa kuba ko chiye kulira okujja kubera nga yiba kanima nyina muri lolo aha moya gatelo no bono mwa kale ka ka no ka dala bambi kale ka no ka dala bambi ndenda ndenda nyamu I never was a woman in the end. Ojamule mesoko okubera ngaloza obundi wega omulya wo muni mimi bozi bozi itali ate kati mama muntu ki oyo mwa gas chamara do do wani mama mwa gas chamara ya ngo wandi tizawa uya jalo mulwe akoma agenda kujia ndi era nejo twabyogeje kunayo ngena kuyonge okuja agenda kujia aya koma wani I know. I don't know what I'm saying.
I'm not sure if you're a man. Omuwala nali mtadeko bambega ngabo basatu. Sina buzube nali mfunye mkati ye Joani ya mfunawa. Saya feje tutangulira. Kubiraba. Irambira. Okuja koko mwingo jyo kolandi ogenda kanene sele bisinganze ndambira mwanano. Kakati yoni watala bila mwalulu. Ade mbako mawa beiranda. Amanya je mpiti de jyo romanya. Ebisele bisinga mbanki mikiraba. I know more. Elanga simu ete gefu ya dona kunurumu okera kumachia okutani Joel. Elu kukirizo sembele mbula mubu wawe. Ngandeo kwa kukuta nga jakuta. Ni ya chinda hile ya kuonga msinkani. Mugande. Mugande. Walala. Soto kukula chika wano. Unu ya kule chika wano. Nage mwurusi mwengi jyo msika. Mugande. Ochuhuli la nyamu. Unu ya kule chika cha wano. Gwebu ufumbiro na wano kukula chika chere wawalu. Ebikola bino tebyasirika. Kyasigala bigenda mu maaso
Bwana ndi wazibu ni wazibu kumala mwa amanyi. Walo na kulumu. Mwagalaba wano. Mwara wano jowa ni yanali mkwela lujia. Olaba. Nejo wero ye njini gula mango okusaka. Nemu nange yalaya siri wati. Gabiro naloza kumanyina. Yega dangenai. Yajia mpola mpola. Murujanga wali mkwela. Wali mkwela. Najja na mkona mkawato. Olaba wu? Naba wu. Na mkona mkawato wati. Olini yekanga na mgamba. Chichichichichichi. Nisenze wu. Na mgamba. Mama talibu. Mama tali wo jangu kugenda nawe. Kadi endaga kumaliza. Omwana linga yagala okwebakanya muko namugamba nawe. Namugamba mama tali wo. Kudugo nkose kutukoze echo. Era yamukwata bukolokolo. Namukirize mango mulaba. Namukirize bwati bwati bwati. Mama tali wo, mama tali wo jangu kugenda. Era kono atengera abantu bachafu. Ogenda okumaliza nga bagenze paka muki? Munjo. Mu kisenge. Okwegadanga ne kugenda mu maaso. Ebikola byokuwa by'obukaba. Tiyandibadde jowani. Kuba katogo si mukwano, wabula bukaba bwere bali bakola ki? Bwe bali balimu. Kati ye embeera eriwo. Otegedde? Embeera eriwo. Olabye embeera eriwo? Kati wana kurumu, ni watu wala ubudebo. Mbanyo mbanyo mbira, tuli nide katikipo wangu. Mbanyo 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 mbanyo. Noja oyogereko nani ne mama wo oba munyazala wo nyazala wangu yes no munyonyore ensonga ezo ne mugeraganya no mubulira era gwa soko mugamba njibale kabagalana nze ya soko kumugamba mama wo mama wo nyazala wo tubi Muganda, we are going to admire your grandchildren.
watusanga twenna babiri nga atandika kunvuma kunkuba tinange mpulira mpulira Joel mpulira mukoye tasooka kumukowa naye ng'abaana abo engeri gye bakola nga bamukwano ndowooza alaba nti bwanaakuwasa omukwano gusalikako naye sembade okumuya tofaayo njakukola ki njakwogera ne Joelo n'oyo omuwala njogere naye ensonga zonna njazimalirize tosooka kuggwamu maanyi kale maama kirungi gwe maama gwowangu neziza tuwale buzibu tosooka kuggwamu maanyi kubanza tugenda ali nsiimi njakwogera n'omulenzi Joelo n'omuwala njogere naye kubanga ayine Joelo ayina okuwasa owulidde tosooka kuggwamu maanyi kati kansooke njogere nabo ebiddako ojja kubima tokwamu maanyi toguma tujja kwogera nabo n'oyo omuwala ajja kumukkakkana manyi bambi bwe badde bamukwana nnyo kale maama kyekyo yadde kindeese apanze nadde ntuuse omubiri yangu nkooyi kale bwe bali kumbulya natosirika nakyo kulaba nga ate tukyalabika kale maama kanzireyo kale bwe bali tujja kumbuuzaako embeera yeeyo yonjeraba embeera ebiwaŋŋamba nze mbikoze mbirabi byonna mbirabi kati munnange mukazaako ki ekitulina okuza tulina okulumba famire yabajowera kuka Joelo mpulira mukoye tubalangire buli kimu nze sobola kufumbira mu famire ng'efaanana bw'etyo ahokuba mponye n'okuwonya kundaga ebyo ebintu ahokuba sobola kufumbira mu famire ng'erimu amaano bwe gatyo olabye embeera yonjeraba embeera kati oli mumalirivu tusituke tugende najowero ndi mumalirivu nnyo okwa ne Joelo sikyamwagala mukooye sikyamwagalira ddala mpulira mpulira ntuuse n'okumutima ogenda mukyawa mpulira njagaana kumukyawa sagaana kumutunula n'omu maaso gange kati abo yeetonda nagaamu sirulwedde okumusonyiwako mpulira n'omutima gwange gwamukooye byebyo omaliridde tugende maliridde tugende mpulira ndi mukoowu saudira Joelo enjere yindabyemu ebyo ebintu byonna akuba yandimbanga nkwagala nkola ki kumbe yeeyagala ne muganda we byebyo byebalinga bakola mpulira mukooye nze sawa tugende tubalumbe nze njaga kuba tulya sikyamwagala mpulira mukooye ne mbaga tubisazeemu buli kimu kibadde bategese era okutegeera olunaku tugendeyo tubatuukeko naye tewakwetondera tomusonyiwe mpulira mukooye sikyayagala sikyayagalirako ddala mpulira mukoya ntuuse na wano bantu bange biyo embeera eriwo omwana w'obuwala mulabe bwini n'embeera ezigenda maaso ensonga zaali za musajja we Joelo gwe yali yafuna ate bagenda okumaliza embeera nga Joelo ayagalana ne muganda we muganda we yennyininnyini w'owaka Joani embeera eyo gye nakola ey'okunoonyereza ddala bino byansi nsiba mbagamba nti ensi ya ddala nimwe nemugiteeyo okusaaka ddengera omuwala omutono yali amanyi afunye omukwano naye kati omukwano agenda okumaliriza nga gwokanya kulaba mulamu lwaki akuyiribya lwaki mulamu akuyiribya lwaki mulamu akuyiribya tomanyi nsonga kumbe si mulamu wo mujjawo awedde emirimu mujjawo kabisa kaira bwembeera omuwala gy'alimu abadde ateekateeka mikolo saawa n'embaga egenda egenda kubeerawo bagende maaso bafumbiragane bintu byongedde okuba nga byonooneka ngenda kufuna olunaku situke nuno omwana omuwala njagala obeere mukakkamu tugendeyo tulabe ekikola ki naye nga yo omuwala alaga munyiivu nnyo si mwetegefu yadde okusonyiwa Joelo yadde okusonyiwa famire yalaba nga kisiira ni kyennyini gano mawamugerano gennyininnyini mawano gennyini mu buganda bino tebikola katusooka tugera tulabe famire eno embeera eriwo okay tukyali ku lifetime mwebale nnyo okuba nga mutugoberera mikono gyaffe mwena okyali mu byansi ng'ogeza okuba nga weetegereza embeera y'ensi bwetambulamu nga tuvuddeko omulango baffe kasooke mbuze ku bano wamanga Diana Namatovu oli otya Alex Masaba obula mbugamba ki God's Love oli otya Magara Haira Nanziri Heleni Caroline Testimony then ni mono Patience Liam Kasibante Abubakari ne Kamol Islam mwebale nnyo okuba nga mubeera ku lifestyle n'okuba nga mugobera byansi embeera sofa mugirabye tubadde mbeera yakubanga abaana ewaka
amaka aga mwana mlenzi familia abana mlenzi Joel sako ne Joan amaka aga mantegali mutata wawe tulaba mama aweka yabakuziza single handedly yabalekere dembe ne beto okukola buli kimu kye baagala ne batukana okubanga bawaba mu mbeera kye balimu okutuwa to extent eyokubanga balandika okubanga baagalana because eddembe libadde linnye waka nga tebalina control yonna kino nno ebimu ku bikola bisinga okubeera ebibi mu Buganda wano kyekikolwa kya incest okubanga abooluganda baagalana kibi nnyo tekikkirizibwa erina akatono kikola kibi nnyonnyo n'okusinga ky'olowooza so kino kyakuyiga eri abazadde mwena abayina abaana so okumanya nti omwana bwe babeera bakyali bato basobola okuzannya bonna naye there's a stage olina kukkiriza mwana wa buwala kwesembereza na mwana wa bulenzi aiva maki omukwano weguli naye gulina okuba nga gukomebwako singa maama yafaayo ku bulamu bwabano obwa Joel ne Joan osanga singa bino tebiriwo naye yagana oloza nti baagalana nnyo ekyavaamu omuzigo ne gusemberera omuliro ekyalira kwali kusaanuuka so obuno obubira of course osobola okunenya abaana bano naye n'obunafumba zadde osobola bulaminga era kigendera abazadde bonna omuntu alowooza okunoba n'ova ewaka n'oleka abaana bo mu mikono bwe gityo just in case otuukidde okunoba n'ovaawo olw'ebikolobero bya taata waabwe katugambe olowooza ye omwana oba abaana beera basigadde ku ki so obulamu bwe butwe butambula bino tuli happeninga mu society zaffe gye tubeera abasinga mu biitambula kuba nti musirika naye nga bibeereyo ddala bangi nnyo mu bikola ekikolo kyali kirungi alina katono just tulina okwongera okubuulira abaana baffe n'okuba nga tubabeereramu nga bweri enkola y'ennaku zino ne basobola okumanya kali kyabwe ino ttambula n'ebintu bino okgenda maaso tujja kuba twongera okumanya wa gye byaggweera ku lunaku olwokusatu okuba nga twetegereza ebintu bino mpozi bannaffe balozi constructions ku 0788 8795 bakolera ku nsonga z'okuzimbira enju n'okuba nga bakuteekera buli kimu ekikolagana ku by'okuzimba bakubira plan niba nga ebintu biterera so tujja kuba tukolagana olundi ku lunaku olwokusatu aye tumanye bano abaana abaali baagaana ab'oluganda n'omuwala natuka n'okuba nga tayagala muganda we awase oba akwaneyo omuwala mulala ku bbali mulaba embeera scenarios nga omwana omuwala Joan agobaganya girlfriend wa Joel mweyo embeera yonna so tebyali byangu erina katono tujja kunga tumanye wa gye byaggweera bino ebintu that is next Wednesday.